Ochalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako. The City Bridals kukamukamu Plaza. Omukwano leero njagala otegere nti wampamba wotoli siryasinywa nze sebaka nyabo. So come on, come on, it is a business. It's a good one. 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 Wamuna fe mukuru. Erade basebo. Erade nyo mukuru. Erade banyabo. Erade banyabo. Mukulikama kubo. Oyo singa yali talokosi. Kandi mukude ko yandi batayo chengo yo singa yali pasa. Ya Uganda byaletebwa mulimu emuli certificate manyi mapi ya Uganda nebirala mu zero kitange taata bwe tutuse ku budde obulange iye kitange tusanze nga waleka y'ekirambiko kyo kitange olubadde okutuuka ne batugaa nti mulagawa titugenda buddu koffe ko katikkiro nti muntwalire musajja wange ekirambiko kye yakyerabira. Kiwandiiko kyaffe kyennyini kubanga amannya ga mukulu gange ge gano. Omwana w'obuwala ayimirira nsabe nno kaweesi otuuke ku ntebe ennene. Taata ayanirize empologoma ya Buganda empalabwa n'antasongwa mu lunwe oba n'atabiipingwa oba laga obuganda. Taata laga obuganda abange engalo ziri ludda wa saba sajja kabaka rona muwenda mutebyo wokubiri ansabe kaweso omukwase mama amukwase tata tata omwana mutikkule mama wa Buganda abaana bano mbasaba tubagattire engalo tubebaza olw'ekiwandiiko kye. Mikolo bwejiti kubeerako ebintu eby'enjawulo ebikyamula abantu baaleese obw'obuyungo. Bantu bamusanyukidde ddala. Chala, nga wena gambia ya karinge tala. Masinyaze wegava ako, ibu awira u ya karinge tala. Omchala, Mariam Mukisa, nakachwa ya fulumie. Nga yamba de cream ni gold ni black. Weta jida natika kwa kasmail kakalonji. Ama nolaba. Mwami kawesa ya wadai no kumutuala. Nimura kasira kano. Hey!
kichamu dingala we mchala tatuka na inaye mukama angu agende amulabeko kyabadde kirungi. Godfrey. Maria, when you let the goody and Tommy, you must send a way out of it. It's not what I send it. To be a tunnel and bachelor, I want that I send it. No way, and number one, it has half of half ways. So, I have a communicator already. It's your money, Momosai. It's your money, you could be a little while. Wana nebibala bino mulimu apple mulimu chocolate tibera ngo ya kubibala ebyo okumeskine awala kuna kubyo mwimpaka ebacho bamutitenime ku bibifananyi nonda bila dala kapo eyateke bateke ba mugulu kubanga bafanagana ate bakwatagana oyo mwamu nonya na yoko Nangese changu, oh, tonga tusoma, twalire biroto, njagala omusajja bwati, ebwatinga biwandike. Sara wange, yasabirira kufuna musumba, tibe balina true love, yagwa kopi oli mukambwe, oh, Rachel wange, tukanyama aline mifumbi, laba kwe yafumbira bambi.
ebirala bingi omulimu abadde soda, sukaali, amazzi, sofa seti era nga mu kaseera k'omukulu yabadde akiisiza ngali mu Black and Gold ngali ready okufuna ebirabo byadde bingi ddala omwami olw'okuba omukyala azaala bibebi ebirungi yabadde alina okuleeta ebirabo nabibiri ebingi Mukane bari kwera ngo chari mu Club Delta TV tukole eranga nkwagala nyo nagambye ngenda banga mtusa ko mugole ayakangetala in fact kati ambasinyaze nebwe gagenda iyo mugole wafe abera tumulisa hi mugole give me five congratulations thank you you're looking very beautiful thank you dear muri munjo buri ro chana ye please sign you I'm so excited I can't tell Olowooza ki? Kannange essaawa zino ndowooza ku my husband. Oyo omusajja asazeewo n'ajja in my life n'ajja eri abakadde. N'ajja yeyanjule pamulabe. Kiba kitegeeza waakawo waali. Waali? Waayita. Naayita. Wamujja ludda wa? Musajja oyo namujja eyo mashindye watwala banga ky'okukkiriza it took like 6 months nga it's trying to con around eh naye nga nkyakalubanga era bw'obimanyi lwaki wali okaluba sharita nawe obimanyi ng'omukyala toyina kupapapapa kugenda mangu ina okusimba molabe kati then after nenda banga asanide biki byomuzudde mu mukwano byomuzudde mu is okay caring and loving mazena yakabanga we have kids naye he loves the kids so much esebo sebo Mubuzi. Ocho. Kwase. Kaze umko. Nene ra basayo. Atira njaga kwase. Nkoko yo. Saba manyoko. Amiru nchalo. Kazwa. Nkoko. Mureke muka kile mchisimo mula gine. Akile mchisimo ajiyo njaga. Sibu chiri. Nkoko. Watembe okwata mujyo yagala kwekisere kyokyona kiri mu maaso go nkokirira nkoze gene nzalo gobusungu okotire sininyo yamu abeli amutabani wanga ali mukwebaza wanji ibasa kifunyo okutya okutiraga kulaga na yesebo okutugiriza bali nyo mtaswaga mwenye nafe ibasa mwenye nasekuwa ochala wa okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals kukamukamu plaza omukwano lero njagala utegere nti wampamba Motori, serious enyo